Newton Buteraba, House of Wealth. Tukomyewo ku mpewo nga bwe twagamba nti tugenda kumaliriza fears zonna. Tubadde tukyagezesa byuma, tugezaako okugezesa ebyuma, tugezaako okugezesa network, tugezaako bawo ekintu kye tusuubira nti kye kirina okukola. Tuyingiddewo ne sister waffe Brenda Minayo ng'agamba akatebe ka love kantwala, kuba leero tugenda okwogera ku fear of losing a loved one. Fear kyendala eri awo mugalo. Fear of death. Fear kyendala eri awo. Ne fear of ill health. Ozuulidde? Fear of losing a loved one. Omukwano gutabula abantu okukakkananga abantu batya okuluzinga omuntu gwe baagala olwa love. Kyovula twalonze kayimba ka Brenda Minaya ayimba kayimba ka love. Kati kyetwagala okusaba twagala oyiteyo abantu abagenda okuba mu kibiina bajje basome. Mark Munantebe tusanise nnyo okulaba. Kawenja Hussein reportinze mu kibiina. Stephen Bwire obulamu bugamba butya. Graham Okello Svensson Scanebi egamba ki. Sebuliba Robert muganda wange tukulaba wooli olina gwoyise zino fear zetugenda okubasomesaako leero. Abantu bwe batayagale kubaawo kuziyiga tetwazisomako twazisomyeko tujja ziwangaaliramu nga tumanyi okuzirwanyisa. Zijje zibakube. Kawenja Hussein agamba nakugamba I do not take black cola. Amazzi agali muno nze nsookamu mazzi ne ndyoka njiwamu ekirungo kiri nange nenkola chemistry wange. So si kinywanga bwe bakinguza, nsookamu mazzi ne ndyoka njiwamu just nsigale mu mbeera kubanga njagala kiviirako ddala. How are you my dear Natalie Rosette? Wagwa Hamis, happy souls tusanise nnyo okulaba. Evelyn Namukwaya yawe, how are you my dear? Taiwa Michael Links, Kawenja Hussein webale kubaako bw'oyita. Stephen Agaba agamba I'm in class front seat. Webale kubaawo. Nyigiddewo ne muganda wange Mugalu Elijah Paul ababeeranga naye Abu Dhabi mumutegeera. Mugalu buuza ku bantu. Yes, nga wayogedde Mugalu Elijah Paul okusinza okubuuza busuuti atamumunana okusinza tukabala ensi yonna. Asomesa abantu okukola ssente okuza ssente n'okusigaza soofuna obwebaze byenfuna nga balina ze batise balina ze basisa ate nga tebalina mabanja. Tuguse n'okutya kitwandiise fear. Tugenda kukwataganya okutya okufa, okutya okufiira omwagalwawo oba n'okutya endwadde olunaku lwa leero ennaku z'omwezi 9. Fear of ill health. Okutya obulwadde. Fear of ill health. Fear of losing a loved one. Ne fear of death. Ngenda kusaba ekintu kimu. Kwezo zonna kuba ffe tulina naffe bwe twategese nga tugamba nti katutandike ne oyagala tutandike n'eriwa. Oyagala tutandike n'eriwa. Waliyo fear of death. Waliyo fear of loss of a loved one. Twagala zigattako. Ne fear of ill health. Okutya okufa. Okutya
okufiirwako omwagalwa n'okutya obulwadde gwe student ali awo oyagala tutandike na kusekuleriwa twagala classes ziri interactive ekyo kituufu atulaba naawe londako ffe twazironze ziri 3 ffenna ffe twalonze ensengeka naawe leetayo ku nsengeka ogambe nno oba eyadde ffe ebeekulembera tutambule nga nayita gwayita nga nange gwendi mukikola wano oba oga nti tutandike n'aya bulwadde tuzzeeko bwe tuti twagala kumanya oyagala tutandike naki ffe twafumbye naye kati gwe emmere eyo gwolondako osooka kulya oyagala kusooka kulya ki Alfred Okello ogamba fear of ill health losing a loved one fear of the ezo ze tugenda okukwatako leero njagala mutubuulire mwagala tutandike naki Namaganda Farida agamba fear of losing someone fear of loss of loved one fear of death me too in class losing someone fear of death einanya losing someone eina 3 fear of death ewezeza ey'okutaano twagala okwebaza omwami gwe bayita Moses Blessed Wamala musajja wa munna House of Wealth era mu kusiima emirimu gya House of Wealth yagulira House of Wealth kamera namba nga yagigula mu kampani gye bayita Logitech so oba otulaba eyo ng'olaba twagala beeramu ka clear manya leero tetukozesezza simu tugezaako okuimprovinga engeri gye tuyinza okukozesaamu kamera kiri kikyawo ku simu kuba njagamba tuli clear kubanga bwe tubeera clear kitegeeza kamera ekola omulimu gwayo nga Logitech kasoda okalaba kali light tekali kakwafu nnyo si kakwafu nnyo kubanga tukayiyeemu amazzi so bangi bagamba batya fear of death losing a loved one fear of death fear of loss of a loved one ey'obulwadde let's start with fear of losing a loved one fear of death ill health number 2 fear of death number 1 losing someone fear of death criticism twagimala criticism yali ill health okay katutandike ne fear of ill health ngalo tutandike n'okutya obulwadde ndaba ill health ezennyo ne death nezijja nnyo ne zikolidinga so kati baba baagala nnyo death kitegeeza omuntu bw'amala okulwala bw'ati kiki ekibeera kiddako okay oba mulina ku dictionary awo kubanga nina kenjagala okukebera nga wanonya dictionary mbadde nsaba ogiro sharinga bayite pasakasika nange ndi nze olere ndi mu kibiina mwennyini naye olaba mpita olwo gwatadde mu kibiina mwennyini naawe genda bawo ekigambo ekipya leero ekigambo ekipya ekyokuyiga bakita hypochondria abalina hypochondria kiwandiika awo abantu babeere nga basobola okukisoma bakikebere mu dictionary kiwandiike mu comment babeere nga basobola okukiraba nga bwekituunyano mu dictionary hypochondria hypochondria ekigambo ekyo kyenjagala tukebereko mu dictionary omanyi eno class mwabali mu eno class mubeera bantu bagezi kati ku magezi gamba bwe tujja nga twongerako obugambo obupya ebyokuyiga biki kati katukebere ku hypochondria ndi mukikebera awo mu dictionary Kitendo ekyenjimanyiko kitegeeza imaginary illness
okubawo ng'okuba obufaananyi olina obulwadde bw'olwadde naye nga muli yalize tebukola ki tebuliyo. Tusigale nga tuyita betuyise nga bwanoonya ekituufu kubanga awo tetuwa bijiigiri twagala tukuwa ekintu. Saagala nkikuwa ogambe mbu nno nakijingira njagala kisoma okuva mu dictionary. Tutandise ne fear of ill health, omuntu okutya endwadde. So kankebere ekigambo ekyo nga mugalu bwakiwandiise awo. Ne mwandiise ku bakwano bammwe. Muyite ku bantu tambwe nange empise bempise. Ndi mu kibiina wakati naye era nina gwempise ajja akola eki nange kenyini neeyise naawe obaako gw'oyita. Kati mu Luzungu Ngonzi Lilian, hypochondria. Kati njagala owulire ekigambo ekyo kiva mu illness anxiety disorder. Nti osobola okubeera awo nga buli kadde owulire oli mulwadde. Abo abantu mubamanyi, n'obeera awo ne weewulira ng'oli mulwadde. Eyo illness anxiety disorder gye bayita hypochondriasis. Kati ekintu ekyo nkyagala nnyo kubanga research bwe baagikola baazuula bwe baakola research baakizuula nti abantu 75 ku buli 100 abagenda mu malwaliro tebabeera balwadde naye babeera bawulira obulwadde. Kati bw'ogenda mu malwaliro ag'e Bulaaya omusawo ogendayo ng'olina hypochondriasis ye n'agimanya nti toli mulwadde wabula owulira obulwadde n'avuga ojja kutereera n'akuleka oddeyo eka. Naye wano e Uganda tulina ndowooza abasawo abatali so professional. Ye kyakola akukebera era n'asangamu obulwadde okakasa kiri kye wazze nakyo newulidde ndi mulwadde n'akukyajinga ne ssente. Obadde okimanyi nti obulwadde obusinga buli mu mutwe kye bayita hypochondria oba hypochondriasis. Obulwadde obusinga buli mu mutwe. Abantu okwewulira nti balwadde nga si balwadde. Kankubuulire obuzibu bwe kirina kubanga ffe nga House of Wealth, Newton Butera House of Wealth, Mugalu Elijah Paul House of Wealth, ffe buli kye tugenda okuwulira tugenda kikwasaganya na business. Buli omuntu lw'abeera nga yeewulira nga mulwadde afuuka unproductive. Unproductive kwe kubeera ku mulimu naye nga toguliiko. Weebuuza off yaddi, oyagala kuteekamu sick leave, oyagala ku postponinga kuba weewuliramu obulwadde. Eyo fear ya ill health ntemu nnyo kuba yetta time yaffe. Buli lwe weewulira nga owuliramu obulwadde ojja kwesanga opostponinga deals. Babagamba wayi tusisinkane wuliramu olusujjasujja. Toli musawo tonnabadduukebera naye gwe buli lw'owulira nga oli wiiki buga mpuliramu olusujjasujja. Era abasajja abaakola research ku fear of ill health kye baakola research ne bagamba nti bwe wabeerayo abantu 3 nga mikwano gyo ne bajja gy'oli, bwe bajja gy'oli asooka bali mu research asooka nagamba why kiki ekikuluma
oli n'akugamba bugambi kiki ekikuluma n'akomaawo asooka ojja sooka owakane ogambe tewali kinnuma ndi bulungi. Owookubiri bw'anajja n'akugamba kiki ekikuluma gugamba kiki ekinnuma n'olya zze n'alowooza ndi mulwadde naye nze siina kyempulira. Owookusatu kasita anaageza n'ajja n'akugamba owaaye Newton kiki ekikuluma nze bwe nkulaba olabika nga alina ekikuluma okakasa oli mulamu bulungi. Research yalaga abantu abo buli lwe bawera abasatu ne bakugamba kiki ekikuluma owookusatu agenda okumalayo osibira mu ddwaliro. Era bw'ogenda mu ddwaliro naawe omusawo omugamba mpulira ndi mulwadde naye nga baakugambye bigambe. So ill health eyo ejja by suggestion. That is a disease by suggestion. Bali basuggestinze endwadde baleese endowooza y'ekirwadde mu nkambi yo naawe n'ogigula. Okitegeera? So the plan is simple. Nti mwengaba abali mu kulaba House of Health okutya obulwadde oba okutya okulwala kitulemesezza okugenda mu maaso mu business. Olwa 1 unproductivity. 2 buli lwe twewuliranga tutya obulwadde obadde okimanyi nti tetubeera ba risk taker. We do not claim our things. Kati ngenda kukireeta mweno embeera gye tulimu. Obadde okimanyi nti abantu olw'okutya obulwadde nja nakukyogerako mu maaso eri olw'okutya obulwadde n'okufa. Abantu olw'okutya obulwadde batidde okugenda okonfronti nga tugamba abantu oba be babanja nga bagamba ajja kundoga ndwale. Bwe naamulemerako ne mga mpa ssente zange ajja kundoga ndwale. Ezo keesi gye ziri. Keesi endala zigamba bwe naagaggawala nnyo mu kitundu bajja kundoga ndwale. Kati omuntu omusanga nga alemeseddwa okugenda mu maaso mu byenfuna. Okitegeera? Alemeseddwa okugenda mu maaso alemeseddwa okwongerako ssente ze atya kumuloga naye ng'amanyi ekiva mu kuloga talo kwe kulwala. Oba kegamba okategeera? Kati fear of ill health bwe buzibu bwetuleetedde nti abantu bonna by the way genda osome buli lw'owulira nga bakkiririza mu ddogo obadde okimanyi nti buli mu kifo nga bakkiririza mu ddogo ekifo ekyo bakiyita a primitive society. Akubadde okamanyi nti engeri yokka gye bayinza okumanya nti eyo society ekyali mabega nnyo ng'ekkiririza mu kuloga. Eyo no topic eyo nze ngikwatako nga sigitya kubanza sitya kundoga nabagamba nze tebasobola kundoga. Okitegeera? Abantu bonna be bagambye nti ngenda kukuloga n'akiteeka mu mutwe nti wabula bagenda kundoga era n'atandika okutunuulira ebintu bye bwe bitambula ng'alaba bigaana n'alyataakinga eddogo n'alyataakinga ne failure. Okimanyi nti bituukirira naye nga kiva mu mutwe. Fear of ill health. Fear of ill health eremesezza abantu okugenda mu maaso. Kati gwe ill health eyo wano nabali mukaana waliwo agamba use English sir. Naye ekyo ng'ojogera nnyo mingi.
use English sir. Oluzungu ndwagala naye Abannayuganda mutulimba oluzungu temulumanyi. Tetuyinza kukozesa kintu Bannayuganda kye batamanyi. Abannayuganda batulimba tebamanyi luzungu. Genda ku London Terminal oluzungu we lutokotera ku train ye London olaba oba oluzungu lwaffe lwe twogera ne Uganda lukolawo terukolawo tumanyi ye weebuze lwaki wano tetulina hit song mu luzungu abantu bategeera Luganda muleke abantu tubasomese mu lulimi lwe bategeera. Nasoma Oluwarabu Egombe n'ensoma Olufalansa kati ndi mu kweyigiriza Lujamani n'Oluganda ndumanyi n'Oluzungu ndumanyi naye olaba nasalawo mbasomese mu Luganda. Era kyegiri nti ensiriŋŋanyi otuteeka ku ddobo n'ogenda ovube ekyennyanja kirya lusiriŋŋanyi ekyennyanja kye Uganda kirya lusiriŋŋanyi. So mbadde ngezaako bannyonnyola nti mmwe mwenna abali mu kutulaba kasitoogeza n'otya eddogo manya obwongo bulikola mu mutwe era ne lituukirira bulungi nga bw'olisuubira eddogo ne likulemesa okukola ssente. Obadde okimanyi nti abantu batya okutandikawo bizinensi ati nagaye buli kimu ngenda kikwasaganya na bizinensi buli kimu ngenda kikwasaganya na bizinensi olabe bw'oyambibwa. Obadde okimanyi nti abantu bangi bankubirawo n'amasimu ne baŋŋamba Newton njagala kutandikawo bizinensi nti bizinensi ki yakutunda manda konsaha naye ne neiba wange atunda manda n'omugamba buzibu ki nti owaayi saagala alowooze nti nabbye bizinensi ye. Mu mazima oba oli mu kutya ddogo you are fearing ill health, you are fearing criticism, you are fearing death. Okitegeera obeera oli mu kutya butya ali mu kutunda amanda oyo neibawo ye yatandikawo tunda amanda. The answer is no. Ye yatonda emiti. The answer is no. Ye kennyini yagookya. The answer is no. Akatale kake. The answer is no. Ya transporting amanda. The answer is still no. Kati nabagamba mwe abatya okutandikawo businesses oba okwenyigira mu bintu baba beetoolodde babinyigamu nga mulaba mujja bibba bajja gamba wabbye. Nakugamba weebuuze ekintu kimu, senga omwezi guggwako just omwezi osobola okugenda ew'oyo omuntu oyo gw'otayagala kuteekako bizinensi efaanana ye n'omugamba airtime wange aweddeko omwezi guno siina ssente zigula airtime saayagala kuteekawo bizinensi y'amanda ng'eyiyo nsobole okwegulira airtime mbadde nsaba ongulire airtime mbadde nsaba abaana bange bebagobye ontoopingireko fees mbadde nsaba landlord kino kyammanja ekitundu okintereko mbadde nsaba leero ekyeggulo gwoba otugulira asobola okukigula. Bw'aba tasobola kukigula tandika leero ekiro. Tonight njagala wejjemu fiya ya ill health nti bw'onootandika edduuka nga litunda ngoye noono omukyala amazeewo emyaka 2 naye atunda ngoye ajja genda akuloge. Teriiyo ddogo likola paka ng'olikkiriza mu mutwe likole. Kyova olaba nze tebasobola kundoga. Ye gwe mugalu basobola okuloga. Nze noonyeza abantu bandoge naye tebasobola kundoga. Era nenzija ku House of Voice wano nensangawo omutwe gw'enkoko enfu
enkoko already yafa nego okulogo kimanyi tukusesa oli n'akozesa enkoko already yafa enkoko yabivamu ebyensi yabivaamu gwe wasigala okyali mulamu kati omutwe gw'enkoko gugenda kukola kiki ekyo kijje kikyankalanye gwe omulamu okujjako ng'okkiriza nze maze emyaka ndowooza nga 25 siina bbiiru ya musawo kankaddemu emyaka 2 nga bwegi gyeka giwera 28 sirina bbiiru ya musawo nze sirwala era ensiri bwe zinnuma nempulira symptom nga ya mutwe si ye malaria oyo nenkwata wano nga wonca si ye malaria oyo nga ngamba aha nze sirwala era nga nkomawo nga nnoonya mucungwa nga neerira mucungwa bidduka emisinde nagaana okutta olunaku lwonna mu bulamu bwange nga ŋŋamba nti ndwadde paka ng'olindooza kiri nsanga busanze oba ne bantomera butomezi saagala kukyeteekako god forbid naye ndowooza olina kuntomera nakolera ku enterprise uganda emyaka kuva ku 2013 paka 2015 emyaka 2 never called in sick one single day nengenda mu America 1 full year never called in sick one single day ate ku enterprise nakolanga Monday to Sunday sirwala njagala okyeyingizeemu fa ku bino bye tutandika okugamba nti oli yalwala asthma kati naffe asthma alina okutuluma total rubbish asthma bw'aba abadde abaluma bwe gamba mu bwongo obwo nze simulina era osobola n'okulumba embeera gye bagamba nti owa asthma teyandigibaddemu kasitoogeza n'okissa mu mutwe gwo ekyo nze nkikugamba kasitoogeza n'okissa mu mutwe gwo tejjavaayo asthma so fear of ill health kyetuteekamu nti tubeeraawo nga tutya okutuloga kubanga obulogo buleeta bulwadde eddogo lireeta ettalo eddogo lireeta ensimbu okimanyi nti abantu baalina obulwadde nga babuyita epilepsy eryo baaliyita ddogo wano mu Uganda okumala emyaka ng'ebikumi ebi nga baliyita ddogo omuntu okuba obugwensimbu paka abasajja lwe bakola research ne batubuusa nti si ddogo eyo nsimbu obwongo bugezezaako okuinterpretinga ebintu ne bulemesebwa ati amasannyalaze gakubye shortage mu mutwe okitegeera research yayamba abazungu okumanya amazima Hosea 4:6 Hosea yali nabbi yajja n'agamba nti banne Katonda agambye my people have perished for lack of knowledge awatali kumanya waliwo okufa njagala omutwe gwo ogufuyinge gwe nootya n'okugenda okusoma lwakuba eddogo nootya okutandika bizinesi lwakuba eddogo ekyo tekikola makulu saagala otye bulwadde okitegeera abasajja bainventinga vaccine okimanyi nti abasajja bainventinga vaccine bakwatira ddala obulwadde ne bakubukuba mu mubiri measles bamukwata ne bamukuba omwana mu mubiri measles bamukwata ne bamukuba omwana mu mubiri tetanus gwe bakwata ne bakuba mu mubiri diphtheria whooping cough ezo endwadde ze bakwata ne bakuba mu mubiri kubanga sayansi yabalaga nti bw'oteeka ekyefaananyiriza endwadde eyo mu mubiri white blood cells nga zisitula olutalo nga zireeta amagye nga zitandika okulwana kati measles owaddala ono agenda okujja okukukwata ngeri balina bomu balina grenade balina buli kimu mubiri gwabimanyiira okitegeera abatera okubeera mu nsi ezinyogoga
mukimanye bulungi nti oyinza okubanga gwe weesabise wenna weemazeeyo n'osanga omuzungu ng'ali mu vest ne short ng'atambuza embwayi n'ogamba ki n'ogamba ono omusajja yabaaki ali mu vest ali mu short ali mu kutambuza mbwa gwofa nze nali obunyogo buli bwamumpulira apaddo nensanga omusanga ng'ayambadde vest ayambadde vest ayambadde short ali mu kuwalkinga his dog ye mu mutwe gwe tamanyi winter ye talina winter okitegeera so njagala tuleme kutya okutandikawo businesses olw'okubanga tutya okutuloga njagala tuleme okulwala okwo kwa hypochondria n'obeera bubeezi awo n'oba oli mulwadde naye nga toli okuba bufaananyi ng'olwadde oli mulamu tandikawo bizinesi ogiteere eddala awali bizinesi endala njagala oyo fiyo ogijjemu tebajja kukuloga bwe banaakuloga tojja kufa paka ng'okitadde mu mutwe nti eddogo likola kasita okijja mu mutwe nti terikola era terikola okitegeera njagala otunuulire petrol stations w'osanga totaalo waliwo n'ebukoto totaalo kasiteegeza n'ebeera wali nga shere gye gissa kumpi okuleetera kwekyo beting ezimanyi ezo zona beting house otuuka ku ovinoma lwali mu kisenyi nga waliwo nga 30 naye nga bonna balinze kukola kusira kiriso okukuba sibaase n'okukuba okuvinoma olwo n'ogenda kusekaziga naziriwo nga 9 zikolera wali beti noli agamba nti wano waliwo omudala gwa kyapa tisobola kuteekawo mulala wano waliwo ennyaanya tisobola kuteekawo n'olyoka okwata ennyaanya zo n'ozitwala eri abantu gye batajja nakujja bakwezo kati tunuulidde no bizinesi ensajja bizinesi ezeesobola njagala otunuulire banks abantu mbawadde example za Kampala road eno oyinza n'okutya obadde okimanyi nti ku bitaala ku Kampala road wano waliwo ebitaala ku bitwala byennyini kuliko Barclays Bank etunudde mu Housing Finance Bank Barclays Bank eyina fensi y'emu ne Bank of Baroda ku Kampala road oluzivaako otambulako katono wali wansi oba olaba Centenary Bank ey'okwentebe road kyokka nga tonatuuka ku Centenary wawo Pride Microfinance walingawo na opportunity bw'obeera Kampala road noga kati kantambule bwenti ogenda kusanga Cairo Bank oluva ku Cairo ojja osanga Church House kuliko Equity Bank esharinga fence neyalinga Crane Bank oba DFCU kati ziri mu vicinity y'emu mujja okusanga Mapeera eya Centenary okuba entanga 5 ng'ogwa mu Bank of Africa abo abasajja bategeera business bo tebagamba nti bwe naamusemberera nga ndoga eddogo teribakolako bulwaki eyo togitandika kubanga you fear ill health bajja kundoga ndwale bajja kundoga nfe okitegeera so twagala tubayigirize twagala tubabangule twagala tubabe nambalirwa Monize ogiwange ogamba otya Germany eri etya nkulaba olina kugambye fear of the unknown attributing it to ill health oli mutuufu abantu edda bwe batamanyanga kintu ignorance yedda yaleetanga obuzibu ng'oli bw'abeera n'ente zonna ne zifa kyekya ssente ezaffe oba lwakuba omwana we yazadde akana omwana wo bw'azaala tulina mukwekanga kubanga ente zaafudde okitegeera olw'okutya ebintu nga sayansi tannajja kati muganda wange sayansi yajja njagala obeere nga totya njagala bw'osangawo ekintu nga bakizinzezinze bwe kennyini omutwe gwo gulage nti totya birwadde kisitule na mukono gwo naye abantu basanga omutwe gw'enkoko gufudde ku maaso g'edduuka ali n'agusendesa kati omutwe gw'enkoko bw'ogusendesa kati kale tuyinza okulowooza kale tayagadde kweddugaza naye njagala oyambala ekigiraavu
okwata omutwe gw'enkoko ogambe ngu kasuke wamu kasuke eri simanyi obugulu obwo bwonna lwabisha oyo mukuŋŋaanye na ngalo okizimbe mu mutwe nti gwe totya bulwadde okitegeera. So do not fear your health. Olabye nkizimbye nkijja eri mabega kubanga nkimanyi eri gye kiva omuntu n'abeera nga tayagala kutandikawo bizinesi olw'okutya okumuloga naye ng'eddogo tukimanyi nti livaamu bulwadde. Obadde olina kyoyongerako? Ekirala nti okutya obulwadde kusinziira nnyo n'okweraliikirira. Buli weraliikirira otandika okwebuuza oba ndimu omusujja oba ndimu omutwe okunnuma oba ndimu senyiga. Kati public opinion bwegattako ng'oli bweyagambye nti Saturday yakolebwa n'ekizuula nti oli bwegyenaga nti gundi gw'olabika oli mukosefu nawe n'otandika okukikkiriza omubiri gukitwala obwongo kikulu nnyo eri omuntu kiwandiise manyi. Kati buli lw'okijjuza bw'oti omuntu n'ekiba tekiriwo mu reality ebiddako byebyo. Kati omuntu era kuyetingako ekyo kyogambye nti oba oyagala okivaamu okutya obulwadde osobola okutambula bizinesi zitambule sooka werabira obubonero bwonna obwoleeta endwadde zoyinza okulowoozaako mubiyita mu kwebuuza n'okutangira. Kati kyokulabirako omusujja gw'ensiri bagamba mukuba kamubutimba kitegeera tosobola kutya musujja gwa nsiri singa osula mu katimba ekyo oba okikubye n'okikola ki n'okijjawo. Okutangira omusajja mwewandiika n'agamba nti no it is better to prepare and prevent than repair and repent. Tikisingako okutangira okola ki okuddaabiriza n'otangira okusinga okuddaabiriza ate n'okola ki neweenenya. Somu embeera okulanga ebyandireeseddwa okuleetawo obulwadde bwe biyinza okuwozako bigenda kuleetera okutya obulwadde osobola otya bitangira okubanga tebireeta kutya bulwadde. Tobireetenga na bizinesi nti oli bw'ojja tugeze oleese ogenda kusiika enkoko n'oli asiika nkoko nti bw'onooteekako ku kyuma ewandegeya naye yateekawo dda eyo tegenda kutunda nti ebinaavaawo nti agenda kujja kukoloka nedda. Ate nekyewuunyisa guyinza okuba okirina mutwe nti bwe natandikawo wali kipusi waliwo azitunda agenda ng'ate yali kubirala nnyo kitegeera tayinza nakuba nalowooza ku ddogo lyonna. So kati kikulu nnyo okubanga omanya nekirala okusobola okwebuuza singa weebuuza eneebuuza entuufu nti naye ono asiika no kipusi zitambula toyinza kufuna budde bulowooza ku ndwadde kitegeera singa oba okola ki. So irwerefe eyo amanyi eri ekoseza ensi okulaba nga ebintu bingi tebitambula olw'ensonga esibira nnyo abantu neera unproductivity nga bwe yajogeddeko n'oba nga tolina kyosobola kukola kikola kitambule olw'okuba otya endwadde kitegeera. Ojjukira wano nti Uganda yalemesebwa okuqualifying okugenda mu African Nations Cup. Abasajja baasamba omupiira ne basamba omupiira ogwali goolo meka oba gwaggwemu baatukuba naye nga kyava ku ki kyava nti Abubakar Tabula bw'alina kyalaba mukona fulaga oli yagenda teebereza mukona fulaga n'alabayo ki yalabayo ekintu kye bazinze nga takiraba kitegeera bulungi okitegeera olwakyogera bw'ati n'akyankanya ttiimu yonna ttiimu yakyankalana mentally oli yagenda mukona fulaga n'agamba kino kye bazinze lino lina baluddogo nga batulemesa okwalifayinga. We did not qualify. Timu ya Rwanda no yaseka musisi. Okitegeera. Ngiyina goal emu yasigala emu egenda mbiri na mu Tunisia. Okitegeera. Rwanda yagenda mbiri na Tunisia. Okitegeera. Eddo mweno mulina mukusaaga. Naye nkuga ebino bye bitusibi fenga Uganda. Senga twabuuka dda. Katonda ye yali atukoledde embeera. Uganda yeyina okusinga obugagga mu nsi. Kyeraga kitya bwe banoonya ba entrepreneur Uganda ffe tusinga banneekolera gyange mu nsi mu Africa. Kitegeeza nti ensi Uganda singa ba entrepreneur baffe baali balina engeri gye balina positive attitude. Senga Newton atandikawo ebintuntu n'awa abantu nga 6 emirimu ne Mugalu n'atandika n'awanga 6. Senga ffe tuwa abantu abalala emirimu kuba ffe abantu baffe bonna mwayagala kwetandikirawo ziri ensi endala abantu bali mu tulo. Bw'ogenda e Bulaaya abantu bali mu tulo Abangereza balinze kamwanyi kuba gavumenti ebawa. Bw'obadde okimanyi nti ffe wano e Uganda omuzadde aweerera omwana paka university kugimala omuzadde n'ateekamu ne ssente za graduation.
Ebungereza kasita omala senior 6 ng'omuzadde agamba bye kubanga gwe eza university gwe olina okugenda ozeewole weeweerere weesasulire oba bikukubye gw'omanyi okitegeera ensi yaffe ebintu byonna ebikyatulemesezza okugenda mu maaso nze mbiraba biri wano okitegeera so eyo gye bayita fear of ill health bwe nali nkuba ekyeyo eyo mu hoteeri emu gye nabagambako nali nga nnyimirira nnyo obwavu bwe bwali munzita ne ŋŋamba kankole shifts zino 2 shift 2 eza hoteeri ng'oli mu restaurant osobola okuyimirira okumala essaawa nga 18 kubanga najja ku makya saa 12 ku makya eyo shift n'ensooka otuuka 12 n'oyambala ne weetegeka ne baba briefinga n'olinnya ku floor twagiyitanga floor restaurant n'ogaba kacaayi n'oweereza kacaayi breakfast neggwa ku ssaawa 4 ne mutegeka ebya lunch nze nayagalanga nnyo okwoza amajiiko ago waliwo ekyuma kyali kiva Germany eyo era abali e Germany Joan Muller n'enamba Mona ensi gye mulimu bwe mulivaamu nga temulina kye mugijjeemu mukama abalaba ajja bakuba kibooko zaabwereere abasajja Abagermany balina ekyuma kye baakola nga kyoza majiiko nze nakyagalanga nnyo nti kirimu engeri y'obukuta munda omwo oteekamu ejiiko ne yeenyoolera mu bukuta efuluma emasamasa kati ekyuma ekyo nakiyimirirangako ne mmala ebbanga ddene paka lunch nenjoza amajiiko nyinza okwoza amajiiko nga 15 amajiiko wuuma bwambe biki ebyo byonna nga bikwatagana na cutlery so mbeera nnyimiridde nengenda nensavinga lunch olumala okusavinga lunch ne navuganga eggaali okuddayo nga njagala maybe okuwummulamu naye ku luno nensalawo sijja wummula kaneetegekere ddala netutegeka for dinner eyo mugikola ne mugitwalira ddala paka midnight bweggwa ne mutandika okupanga emmeeza ezo so teebereza nayimiriranga okuva ku ssaawa 12 ez'okumakya paka ssaawa nga 10 ez'ekiro. That is a long journey. Kati okugulu kwatuuka ekiseera nga tekukyasobola yimirira okugulu okumu after some time kwatuuka ekiseera nga tekukyasobola yimirira naye nga tekunnuma so kyenva nasalawo kati kugamba nga kuswitchinga off ate ne kuddawo ne kuswitchinga off ate ne kuddawo kati kyenva ngamba kangende ew'omusawo bwe nagenda ew'omusawo lwakwaffe Abannayuganda twamanyiira nti bw'ogenda ew'omusawo ayina okukukuba empiso lwaba takubye empiso ayina okukuwa eddagala. Omusawo yantunuulira bulungi n'atunuulira okugulu n'abuuza kyatandika ddi ne mubuulira n'agamba kyendowooza engatto yeeyo tugiteekemu ka sponge oleme ku straininga nnyo ekisinziiro ekyo kiwanirire mu maaso y'entumbwe kubanga okugulu kwali kuteera wano mu ntumbwe wano. Omusajja yanteebereza omukugu bw'atyo bwe yaŋŋamba tufune ka sponge tukasse mu ngatto okalinnyeengako obeere nga bw'oyimirira okalinnyako ekisinziiro ekyo kibeere nga tekikyalina strain nnyo okuva mu kugulu. Nafuluma ŋŋamba ono omusajja alabika musosoze kati ffe abaddugavu Mukama bw'atondooza oba bwe yasalawo ffe tebakyatuwa ddagala ffe batuwa sponge naye nemmala gakasaayo 2 days okola nakasaayo paka leero wakayitawo emyaka 8 kugulu tekuddangamu kubonaabona oba okitegera kyegamba so muli mutwe nalinga mpulira nti kuno okugulu kulina okuba kufu kuno okugulu nitandika okubeera nga neeteeka ku pressure buli lwe nali ndooza nandibadde nsaba na liivu okitegera nandibadde nsaba na liivu ŋŋambe nti banaye okugulu kwange mpulira kwatadde ye lwaki sigenda mu zisikaani biki njagala oleke kutya ill health. Abantu bangi bagamba teri ddogo eri Isirayiri
naawe njagala okimanyi teri ddogo eriwo saagala olwale mu mutwe ate amalwaliro gaano buli lw'oligenda bakukebere balina kye balina okukusangamu bajja kukebera omusulo gwo kankubule bakebera omusulo gwo ne bagusangamu traces za white blood cells ne bagamba lwaki white blood cells nyingi nnyo mu musulo gwo kitegeeza zirina infection gye zirwanyisa katukuse ku antibiotics tuziremese emitwalo egi wayavuwadde dda naye nga oli mu kutya ill health okitegeera sigamba nti nno muleme kwekebeza musobola okugenda wansi ne wayo ne mwekebeza naye obwongo mubufuriringe mubeere nga temubulwaza tukulaze nti Uganda yalemesebwa okuqualifyinga for a full mega tournament lwakutya waliwo agiroga bino byetwogerako saagala mu bizannyisa ebintu bikulu okitegeera lwakutya nti waliwo agiroga njagala tulumbe ku fear of loss of a loved one okutya okufiirwa omwagalwawo okyogerako kiko eyo fear nno ndoza Napoleon agamba nti yekyasinza okubeera painful oba okuluma omuntu okutya okufiirwa omwagalwawe abaagalwa be baliwa maama asobola okuba omwagalwawo taatawo mukazi wo babbaawo bonna asobola okuba abaagalwawo oba omwana wo kennyini naye ebireetera fear eyo ekisookera ddala okuba nti olina obujja ekyokulabirako singa oba olina obujja ng'otunda masimu naye ng'olina partnership n'omuntu omu naye ng'atunda amasimu nga tugeze mwashiyalinga ssente zikola ki ezatandikawo edduuka etunda amasimu kati n'oba ng'olina obujja nga mukazi wo bulwakyala ku dduuka eryo ono gwokolagana naye mu bizinesi amutunulira mu ngeri gy'olowooza nti nebakola ki oba amwegwanyiza kikuleetera obujja okukula kati wakula obujja ng'owaddewo obukyayi bwennyininyini mufo kyo ga tugende mu maaso tugule ettabi eddala eritunda amasimu olw'okuba olina fear of losing a loved one nti otya nti gwokolagana mu kutunda amasimu yanditwala mukazi wo obujja obugenda tugamba nedda kati n'ebyo edduuka eddala tukole ki nze kantwale sente zange naye akola ebibye naye nga mu reality si bwe kiba olw'okuba oyinza omulaba nti engeri gy'abuuzaamu omwagalwawo lwanise mukazi wo eraga nti nayinza omukutwalako essaawa yonna so obujja okuteebereza n'okuba haawo ono kaabuuza mukazi wange ayinza okuba agenda mumukwana kitegeera ekirala bangi bali wano nze nsharinga n'abantu bangi olw'ensonga nafiation ne kampani emu etwala abantu wabweru ku kyeyo nfuna nefunya commission bwentyo naye bangi baganya okugenda okukuba ekyeyo amanyi nti katuuka ku departure wali Entebbe n'aleka omwagala we tagenda mumusanga bangi tagenda mumusanga nti kasaaka olw'ekizit n'atuuka bwati tugezeewo mani yagenze kukola wamaidi in fact client omu yazze naye ng'ekimusumbwa kyeyeraliikidde singa ageza n'agenda contract y'emyaka 2 najja kusanga mwagalawo kati ekyo tujjetegana byo ne ssente nti tugezeewo ne Uganda ate afuna emitwalo 45 ngeri bagenda mu mwaka kadde so okutya okufiira omwagalawo ekimusibira okusigala mu mitwalo 5 kati bw'asiga emitwalo 5 kitegeeza kigalirayo okuza ssente ze eyandikeze kadde kamu n'ekitundu agamba sijja kugenda leka taata Kasaga muleke Uganda nja kusanga bamuguze ki bamututte naye nakyo kiva mu imaginary mind kuteebereza okitegeera so fear of losing a loved one erinnya mu bujja mu kuteebereza ennyo n'okuba gwe nga tolina trust ky'obumanyi kiri kimu naddala ku eyo fear nti ekikyo kiba kikyo kobe ng'oli India kobe ng'oli Abu Dhabi kobe ng'oli Dubai oba Qatar oba Oman ekyo kiba kikyo kitegeera ne bw'oliraga ekyo kiba kikyo tu okuba ng'otya okufiirwa omwagalwawo kyolina okuba kiriwo ki omuntu yeekuuma yekka omuntu yeekuuma yekka ne bw'oba oli Uganda era basobola omukola ki omukutwalako ne bw'oba oli Canada basobola omukola ki omukutwalako so tubyetegane ne ssente bw'oba oyagala okukola akugweri ne ssente naye ng'ekikulemesezza ogamba nti omwagala wange bajja mumutwala omwagala wange sijja mumusanga leka Basudde yagamba mu limbale oba bakyala abeeyi sijjukira bukitaito naye yagamba nti nno bw'oba okolera jjinja nga tugeze mukazi wo akolera emityana nga kukolera jjinja yagamba nti oba namba mwenda mbaweweesi kitegeera naye n'agezako kiraga nti bw'oba olina obwesigwa naddala nga mulina ne communication ey'amaanyi osigala ng'okola because tulina okukola ssente zikuza n'ozisigaza naye bweweggalira mu kujja okufiirwa omwagalwawo naddala abalina afeya zino eza laavu yennyini ovudde ku bya nti maama taata ne bikugenda n'ogamba leka sijja kuva mu bbanka wano Abu Dhabi bamba bubiri kitundu
naye kasantuka ku departure nenkola check-in nengenda oluvannyuma mwezi gumu sijja musanvu kansigale mu banka ng'abampa ensanvu olw'okutokedde byenfuna okitegeera jjukira ekyo kiba kikyoko obwongo oluwange oba olyaguda nti ekyo kijja kuba kikyo okitegeera n'ekirala nti omuntu ng'akwagala ne bw'oba oli luddawa mu byenfuna tutunuulire nnyo okuba nti tukola ne be tuli nabo naddala mu byenfuna because nagaba olabanga hawo lowooza kukola sente zikuza nazisigaza ffe tuli muwolaire tetuyigiriza kuza baana tetukuyigiriza nti atamalaako mu nsonga mu mukwano tukoze tutibesibe tuliko tunulire kukola sente kuza sente nazisigaza so eyo fiya ya okufiirwa omwagalwawo oyinza gikwatako osobola okuteekawo bondi okubanga mugera buli lunaku naye omulimu bwe guba guzze yogera ne munno okibe nti mu mutwe ekyo kiba kikyo oba osigadde Uganda oba tosigadde ekyo kijja kuba kikyo kitegeera ako koolaba ke bayita fear of losing a loved one. Research yalaga nti kava dda eri mu bwongo bw'omuntu omanyi omusajja okuviira ddala we yatondebwa yali polygamous okimanyi bulungi nti ne Adamu alayika yafunayo omukazi omulala ne Abrahamu jjajja waffe yafunayo omukazi omulala ne Dawudi yafunayo omukazi omulala ne Jacob yafuna omukazi omulala Suleiman ye yafuna 1000 bakabaka bonna abajjudde Bible bo baafuna bangi ne bwe tugenda we Nabbi Muhammad peace be upon him naye yalina abakyala bangi. Man has been polygamous from the ancient times. Kati akimanyi bulungi nti buli lwageza n'alekawo ekijuujulu kye abasajja bajja kujja bakizannyisa amatatu nga taliiwo. Kati abeera n'okutya nti buli lwataabeerewo bajja kukizannyisa. N'abeera ne fear. Fear of losing a loved one ya mutawaana nnyo nnyo ate bwe yeekuusa ku ssente kigwa butaka. Bangi nnyo abadde wano ne business ng'okugisitulamu obusituzi atandika okugenda osuubula e China. Kyabulamu. Kansigale wano. Okitegeera? Bw'asigala n'akotoggera emikisa gy'okugenda ku soose ekintu ky'atunda gye kiva. Fear of losing a loved one. Eyo no fear ffenna tugirina. Kati fe obulamu bwaffe obwaba motivational speaker bwakujja motivational speaking is a suicidal job. Kubanga ffe nga ba motivational speaker, the price we pay to earn is to tell you about our lives. Waliwo kigenderedde? Motivational speaker ayina kujja n'ababuulira obulamu bwe n'ababuulira ebyagaana gwe yabiyitamu nammwe mulyoke muyitewo. So we find ourselves tulina kwetunda. So nkubuulira mu bulamu bwange ekyo kyali kintuuseeko nti bwe nali Ebungereza n'ensoma ne mmala Ebungereza nabeerangayo ne girlfriend wange. Okitegeera? Naye kyatuuka ekiseera n'enfuna omulimu nga nkoze interview nga njiyise. Interview nagikola nga 3 nga visa yange gwako 31. Okitegeera? Awo omulabe we yantesitingira antomeze ng'ayagala kunkwasa mupiira mu box. Weebuuze nti girlfriend wange bwe mba ndi naye Bungereza visa yange ngeggwako nkya. Nzirayo Uganda muleke girlfriend wange oba nsigale wano neebuzeebuze mbeere underground at least nga ndi naye. Kati eyo testi nagirina era nagiyita nti visa yange we yaggwako n'entambula n'enkomawo e Uganda. Okitegeera? I did not have any fear to lose my love. Weewaawo mu maaso eyo twali mu kukwatagana era ne twawukana naye kye mbadde njagala okulaga nti Abanayuganda, njogedde ku Bannayuganda naye abantu bangi nnyo bazze okujoyininga abaagalwa baabwe. Okitegeera? Ne bajja mu nsi ne basigala underground. Omukyalo omusanze tugambe ye alina empapula
naye lwakuba toyagala mufiirwa oyagala obeere ng'omulabako buli kadde wawuliriza nnyo basudde ng'ayimba nti omukyala abeerawo ng'omulabako awo ng'asiika enva toyagala kumuleka so n'olyoka ojja mu nsi mwali omukyala yalina empapula gwe omusajja toyina mpapula n'olyoka obeera eyo underground gwokola emirimu gino gyonna egimenya neweekotogera. It is the fear of losing a loved one eyakujja eri gye wali olina okuba olyoka ojja obeere wano nga wakwetaagisa n'emyaka nga ndowooza 10-15 kufuna empapula so nga wandisigaddeyo eri n'okola n'ositula omutindo n'ogamba omukyala owaayo ensitudde omutindo osobola okujja okomewo kwabagambye titasobola kujja n'ogamba nti kale oba tosobodde naye kantereeze kubanga nali njagala kusigalayo kubanga omukwano gwe nalina ogw'omwana muwala gwali gutusaza mukaba bakiyita gutusaza mukabu enswa nnene bwe batwe balumalayo omukwano gwe twalina gwali gutusaza mukabu enswa nnene nga ŋŋamba oba nsigale wakiri neekweke naye nga mulabaalabakaawo ndipanga ate okimanyi gyoyogerako oluna kati akirimu kati nina gwe nalekayo so omusi babiri si basatu nina bemanyi nga bana era bwe munalaba vidiyo mujaga akasajja kandiko naye nkimanyi nti wasigalayo oyinza toso bino ebintu bye tubagamba magezi makusike. Nze nsomesa ku university, nsomesa e Makerere, nsomesa masters. Katonda ayagala akasajja kano. Katonda anjagala nnyo. Nsomesa e Makerere, nsomesa masters degree. Nsomesa ebintu biri too technical. Si kwewaana, biri too technical. Nti ne bwe bawandiika ripooti yange eyogamba nti tukuwadde omulimu bagamba nti because of your technical ability, you have been hired to come and lecture masters students. So, bwenkwate ekyo kye ŋŋamba kye mmanyiiko n'embikula ebitabo byonna eby'e Makerere, bino bye tuli mu bagamba tebiriiyo, tebiri mu university, tebiri mu ssomero, magezi makusike naye gazinzeeko ensi. Okitegeera? Fear of loss of a loved one eyinza n'okukukuba nga togimanyi. Okitegeera? Abantu muli eyo abakyala bammwe ensi kati we yatuuka omukyala yandibadde ayingiza naawe n'oyingiza. Okitegeera? Ensi kati we yatuuka omukyala yandibadde lwakiri akolayo ezaayaka eza transport bwawaka kuba omuga nti n'amatwa bya buli lunaku. Omukyala yandibadde akolayo ka bizinensi akatono kaleeta ebyo ng'omwami okola ebinene naddala ng'omwami sente tunazeewulira sente tezinnagenda mu okitegeera sente zo tezinnafuuka nvubuka zikyali sente zikyayonka. Sente zo bwe ziba zikyayonka weetaaga okubeera nga ne mukyala waayina kaakola okitegeera ng'ayingiza. Naye bangi mwenna abakyala mubalekayo eka abeere housewife at the subconscious level. Obwongo bwo bubeera bulina fear of loss of a loved one. Kyobola bw'omukiipingira mu nju aleme nakwenyeenya. Okitegeera? Ate buli lw'okomawo n'obeera ng'olingizalingiza mu ssimu ye olabe oba waliwo amukubira gw'omanyi. Okitegeera kye ggamba? Jealousy awo weeviirayo. Accusations. Omukyala buli lwabeera nga yakamala okukwata essimu nga ani oyo akutte, obadde oyogera n'ani, wano tewali netiwaaka, nebikutabula. Abasajja bonna kasita ekitonde baakitondanga kisajja ne kigeza waya ekonekitinga obulamu bw'omusajja n'omukazi. Waya eyo kasita egeza n'esootinga mu mutwe teriyo omusajja afunctioninga. Genda okebere nga kisobozesa. Nina akatabo wano kalamba ka male brain, the male brain.
ojja genda okasomeko The Male Brain. Omukyala yakawandiika yasoma ku bwongo bw'abasajja n'abakazi mu university ezisinga, Harvard, Yale, University College London. Naye akukakasa nti wa yekonekitinga ey'omusajja emukonekitinga ne mukyala we kasiteegeza n'esootinga bweti, omusajja taddamu kutereera. Kyova olaba bahaaji abaagadde ebiwala ebito n'akyagala nnyo nga kito, n'akizimbira enju, n'akizimbira emmotoka, n'akitwala ku hijja, n'akiwa buli kimu. Wagezaawulira nti kyayenze, emmotoka gye yagula $1,000,000 agitunda obukadde 17 jasootinze. Emmotoka ennyumba gye yamuzimbira eya $2,500,000 bagitunda $6,000,000. Tayagala kulaba ku mukazi, tayagala kulaba ku nnyumba, aba yasootinze. So fear of loss of a loved one ye fear esinga okuluma. Okitegeera? Naye twagala mubeere independent. Si kyangu. I wouldn't tell you kyangu. Nakugamba naliko mu heartbreak. Buli video nkugamba naliko mu heartbreak. Heartbreak eyo nabagamba nga bwe yankola obubi. Naye kasita nagivaamu ne neetongola mu birowoozo. Nina independent mind. Independent mind yange ekimanyi 3.5 billion women. Katonda ayagala abasajja. 3.5 billion women. Katonda ayagala abakazi. 3.5 billion men. Okitegeera? 3.5 billion men. Obwongo butye bubeere free. Live in harmony with your lover. Omuntu bw'abeera nga mu subconscious ye mwenzi, n'oyogerako naye n'asigala nga mwenzi, n'olabanga tekitambula. Free yourself. Ekkomera erikyasinza okusiba abantu amayisa ly'ekkomera lye weezimbidde. Obadde okamanyako po? Ekkomera lye abantu mwezimbidde amakomera nga gw'olina ebisumuluzo, gwe prison warden, gwe yali judge ne weekubira n'ennyondo nti neesibye emyaka 50 ne weesiba. Okitegeera? Olina mwagalwa. Fear of loss of a loved one. Ate fear of the loss of loved one ntemu nnyo. Nkubulire bwe tutemula nti ogenda n'otandika okukola ebintu by'otandikoze just okukyamula omuwala asigale because you fear to lose her. Abakazi weebuuze lwaki bwe bayita ba sugar mami bonna mugenda okubakebera bwe muti nga ssente zaabwe zibaweddeko. Mubabuuza ssente zaalagawa, akavubuka akato kaazitwala. Fear of loss of a younger boy. Ekwatisa sugar mami ssente zonna ze yakola, n'akagulira engoye, n'akateekamu emmotoka, n'akatwala e Dubai, ne yeekubya zi-selfie nako, n'akola biki. Ebyo byonna y'aba abikola ng'alowooza abikola lwa kwagala. Naye she's fearing to lose the boy. N'alyoka akabuuza business ki gy'oyagala. Nekagala njagala suubula China. N'akwata ssente, n'akasimba ssente. Fear of loss of a loved one. Abeera atya kuluzinga kavubuka. Oba gwe omusajja obeera otya oluluzinga muwala mukazi. N'olyoka omugulira emmotoka naawe gy'otagulirangako maama wo wadde taatawo, gy'otalivuga nako. N'ogigulira omwana muwala, n'omugulira emmotoka, ennyumba, n'omuzimbira ennyumba naawe gy'otalisula namu. It is the fear that is pushing you to that. Kati ebbala ekyankalanya eryato lyo okakkananga assets gwe z'olinanga gwe mmanyago tewali. Ozitadde mwagalwa for fear of loss of a loved one. Njagala mulabuke mutubuulire bye mwakayigako. Twakasomesa ku bintu 2 twagala kuyindira kisembayo mutu obadde olina kyongerako po, naye njagala mutubuulire bye mwakayigako. Okitegeera? Mutubuulire bye mwakayigako sofa naye eyo fear tekubika olw'ensonga yeri mu butonde ate egenda kubeera ebbanga lyonna.
nenze nga bwe nagaye nti ekyo kiriba kikyo ne bw'oliragawa kiba kikyo kitegeera ate nekira teweerimba mu lw'okuba osigadde e Uganda nti omuntu kati obadde ofunye omulimu ogenda kolera Doha kati kosigadde e Uganda ogenda mukuma bakulimba muzeeyi ne Uganda bangi bakola ki babafiirwa n'ekirala ng'omusajja bw'awandiika naga nti kizibu nnyo okudiringa n'omuntu omuntu mu buntu nga ye olw'ensonga nti omuntu muyinza okuba mwambuka amadaala nga mukkaanyiza naye mukukkirira n'olaba ate nga temusobola kwogera bulungi naye nze njagala bino byetusomesa wano wetwogera kwano biryetinge ne kukola ssente kitegeera bw'oba biryetinga na kukola ssente oba bitunuliza okusinga okubeera wano ga nti nze sijja kuzenya kuva ku kyeyongere naye okusuubula entangawuzi oba ennaanansi olw'ensonga mukazi wange yakakola liniyo ya contract yakagiza obujja mulekera ani okitegeera kati omukisa gw'oba ogenda okukola otandike tugeze osuubule ensujju ezizeze nakasero ogazie emoloko obenda 3-4 owesiridde ku kyeyo olw'okuba nti omwagalwa wo ye yakoze liniyo contract oba n'omusala akoli kibayita forced resignation agute omulimu ajje mubeere wamu okotejanebadde kibi n'ebyenfuna sooka otunuulire equivalence eriwa nti ye bw'asigala mu byenfuna ng'akola ki nga bwakisonda ez'okukyeyo bonojja nodda wano e Uganda kiba kitya kitegeera because nga bwayogeddeko nti omuntu enyingiza nibadde mukazi na musajja eyakakati naye bw'oba oga nti gwe oyina online income nti omusajja yekka yayingiza omukazi njamuwetera ku yes bayibuli egamba money gives and woman receives kituufu naye kati amatatu gakyuse omusajja bwaleetawo kitiyo oba ddayi bw'oleetawo kikyu nga kyakamuli amatatu gatambule naye bwe kiba nti omusajja yekka yaleeta kitiyo yaleeta ddayi yaleeta kamuli yasaba yasala ng'omukazi atunde akatabako tekagenda kulwamu era bagenda basala mugendagenda okubala nga mulina bikke byokka so enyingiza zirina okubeera kati nga tuzigabana omukazi waba yeetaaga mu 7 weetayo 2 weetayo 4 gagatteko oziba zikula kitegeera naye eyo fiya kaso otandika ogikola kyo ogigezaako ogikola oyinza obutagimalaawo naye so ogitambuliddemu otya okulanga tekola ki tekuwangula oyina webale nnyo po abatulaba simanyi oba munyumirwa nga ffe bwe tunyumirwa kubanga teri kintu ndowooza teri kintu kiwa bugagga ng'ekintu ky'otasobola kubalamu ssente kubanga oyinza okuba otambula olina akugamba bwe nakulabako ku mwasuze mutya oba nakulabyeko ku Facebook live ebintu bye waŋŋamba byanzimbye nnyo okitegeera ebintu bye waŋŋamba byanzimbye nnyo era twagala ebintu bye tubawa bibazimbe tetujja wano kulaga nti gano ge masaati ge tulina oba bino byebintu bye tulina obudde tetubusobola Manchester ebadde eri mu kusamba nze mpagira Manchester tujerekereza twogere naawe okitegeera it's a calling kyova batukyagala twagala mutandika okubeera abayizi ababeera mu kibiina n'olondamukka ekyokuyiga tulage nti oliko kyoyiga applying you have to apply bino byonna byoyiga you have to apply okitegeera so twogedde ku ill health twogedde ku fear of loss of a loved one kati tugenda kuggalawo ne fear semafiya gye bayita the fear of death naye temutulaze ababadde mu kibiina temutulaze bye musomyeko okitegeera Kawenja Hussein agaye fear of ill health and fear of losing a loved one njagala tulaba abantu abaliko kye bayize njogedde ebigambo omutwalo gumu toyinza kubeera nga tonayigamu njagala nnyo osomesa ekibiina naye ndaba nga olina ky'oyize fear of losing a loved one nakanja ko prosaga bituzimba nnyo kyosima Diana agamba I learned not to fear njagala obeere ne gye bayita independent mind kampiseewo kano kati juzi ba ntambula nga bw'omanyi nze njagala nnyo tambula Budu House wano wetuli Makerere ndi wano mabega Makerere is just 5 minutes away so nagendayo okwogera ne professor nga tugezaako okutegeka kubanga okusoma kwazzeemu so professor bwe yaddamu nampita n'aŋŋamba nti Newton
tubadde tusabeera otuyambe ojja osomese bano abaana obasomese bino na bino kati ne tugenda tudisikasinge kati bwe twamala bwe yampita akadde yalina katono so ne mmanya nti bwe naakwata emmotoka ŋŋendewo jaamu ajja kunkwata sirina kye nja kufunamu so ne nninnya kabooda nga bumanyi bubooda tebuyingira Makerere ne nkabuukirako ku gate ne ntambula paka Makerere munyumirwanyo ne tuli bwe twamala mba ntambula okuvaayo waliwo omuvubuka mukwano gwange kale muyita mukwano kuba naye yandaba ndowooza ku maaso kyava ŋŋamba ye omusomesa koze sebo mukama wange yenze olina kuba mu mmotoka ffe tukumanyi ng'omukaka otusomesa ku ssente lwaki otambula naseka nze kennyini naseka nemugaa asooka ojje nemugaa nti njagala okuva n'olwaleero okimanye nti actually okutambula kwange akawunti yange tebikwatagana bwe mbeera n'obukadde 5 ku akawunti n'entambuza ebigere zisigalako $5,000,000 bwe mbeera n'emitwalo 5 ku akawunti n'entambuza ebigere ne mubuuza zisigalako mmeka bwe ntambuza ebigere nenva wali nengenda wali naŋŋamba zisigalako emitwalo 5 ne mugamba ate bwe mbeera ne $2,000,000 ku akawunti n'entambuza ebigere nenva wano nengenda wali nenkomawo ku akawunti kusigalako mmeka naŋŋamba kusigalako bibiri ne mugamba okirabye okutambuza ebigere tekukwatagana na ssente zenina ku akawunti so bw'oba wanzimbamu ekizimbe mu mutwe gwo nti ndi mugagga era nkyali mugagga kubanga kuno okutambula tekukwatagana na akawunti yange status esigala yemu abantu bangi balemeseddwa okukomawo e Uganda kubanga baagala okujja bazimbe ennyumba ez'akabi bazimbe emmotoka ez'akabi kubanga bakimanyi nti famire bazigamba ke bagenda e Bulaaya baafuuka bagagga kati talaba bw'akomawo Uganda alinye booda oba alinye takisi oba atambuza ebigere akonekitinze takisi n'akawunti ye olabye obuzibu tulina okonekitinga otya pikipiki n'akawunti yo akawunti yo it is banking and finance pikipiki is transport bw'olinnya taxi it is transport account yo it is banking and finance tubasaba mubeere ne independent mind totambulira mu ntambula banandaba batyanze nga sivuze tuli ku UB banandaba batya nga sivuze UBE nze motoka yange evuga UAX nekigula 215 sijjanjabanga ndowooza n'emmotoka yatandika fuukanga mukama waayo terwala era nina muno amasimu bamakanika owaye wabulirawa makanika watuuka okugambira wabulirawa emmotoka oba okugannamu nnyo okitegeera kyegamba twagala bino tubireeta si kwenyumya si kweraga weewaawo tulina okweraga kuba Katonda yatutonda mu kifaananyi kye ekifaananyi kya Katonda kyakwe Katonda ye mweraza asinga God is a showbiz master. Then osome nga nakugamba Katonda yali asobola okukwata abamisiri bonna n'abeebasa otulo Abayisirayiri ne bava mu Misiri paka gye baali balaga nga tewaliwo kintu n'eki kibatabudde naye bw'ona agenda ng'osoma ojja laba nti Katonda he wanted to show off n'agumya omutima era yagamba Moses nja kugumya omutima gwa Falaawo mulage yaweereza ne plague zaalinga 10 kulaga bwakabi kwata ebikere kwata lokasi kwata omusaayi kwata biki okitegeera so ffe tujja wano ne weewaawo waliwo bwe twogerako nga twagala kuvaayo nga kweraga nakugambye nti ffe ba motivational speaker we have no option we have to talk about our lives nina okuga nti nsomesa ku university olyoka otandika okumanya nti bwenzija wano ku Facebook tubeera tetuli kusaagasaagamu
I'm a university lecturer. Talking the walk. I walk the talk. I'm a university lecturer. Kati bwe nzija n'ensomesa wano bano ebibeera bya serious saagala otandike kulowooza nti ate si undergrad but masters bibeera bya serious. Twagala okuleeta abantu bonna abasobola okwongerako eri eggwanga nga bagaba amagezi nendeeta omusajja Paul ne mwegayirira. Ono omusajja yali ali Abu Dhabi akola ssente ze okitegeera ne mugamba musajja gwe ate wano we tuli e Uganda kitokota. Oli babuulira story olunaku olumu. Tumalirize. Fear of death. Okutya okufa. Okutya okufa. Fear of death. Okutya okufa kwe kutya okukyasinza okuba okwekigwagwa n'okuba okwekisirusiru. Useless. Completely useless. Otyokya ekintu ekirina okujja oba oyagala oba toyagala. Ate si kuomu. Wabula ku buli omu. Twandibadde tuga bana okufa kw'abazungu bokka. Okutya kwa buli omu. Okufa kwa buli omu. Tekulina myaka. Abato bafa, abasiraamu bafa, bakristaayo bafa, bakadde bafa, bavubuka bafa, abazungu bafa, baddugavu bafa, abakazi bafa, abasajja bafa. Okufa otya kwaki? Lwaki osalawo? Lwaki obeera mu mbeera? Kuba kati tugenda kirelatinga na business. Abantu olw'okutya okufa balya ssente zaabwe zonna in real time. Nti zenkolawo zendya tizannemu okuteereka tizenkolawo zendya tizannemu okuteereka olido oyo okitegeera. Abantu tubeegayiridde bannange musevinge ssente, musevinge muzinvestinge bwe naafa enkya. Bakaleeta nnyo ako naddala nga zifuluma bwe ziba ziyingira naye mu kufuluma oyogerako ku maaso omutwe omu wali oyogera ku musajja yeye ekigambo gundi life is short. Is it Hippocrates? Bali bamwita Hippocrates. Yagamba nti azero brevis art is long but life is short. Kati ffe tujjawo kali aka art is long tuteekawo ka life is short. Hippocrates yali alambula bifaananyi nga buli kifaananyi kyatuukako abuuza kinaani yakikuba, nti gundi Da Vinci yakikuba, nti yakikuba ddi myaka 5 emabega, kinaani yakikuba gundi yakikuba ddi myaka 12 emabega. N'agamba as long brevis vita. Art lives longer, life lives shorter. Yali agakulaga nti art yawangaala okusinga obulamu. Kati bwe baakasalako ffe twatambula na vite brevis. Okitegeera nti life is short. Twakasalako abategeka emikolo egya katolaba muno abategeka emikono egyo gyogenda camping, loved ones. Life is short. Why don't you take your lover? Life is short. Why don't you buy your love a car? Kumbe life is long. Twamu kiri mutwe nze nkyaliwo emyaka 5 mu ekyo nja kukibagamba. 35 years. Wabeerawo nkaaga. Naye nkusingako obukulu 35. Otegeera. Naye gwokyala kweyongerayo nkaaga. Emyaka era nina pulaani zange nti kasita n'abeera bwe nti myaka 5 myaka bwe giti myaka bwe giti njagala abazzukulu bange bajje ew'olijjajja ow'olugezigezi. Olugezigezi lwemanyi ate olugezigezi lwagala nnyo kubanga opposite yalwo luba lusirusiru. What would you rather take? Lusirusiru oba lugezigezi? Njagala abazzukulu bange bajje ewa jjajja oli ow'olugezigezi ayigiriza ku ssente
ng'ate tazigaba okitegeera bagende bayigo zikola bajje ate ayongera ozibabangulamu nabo bayigirize bato baabwe. I will brainwash them into being very rich. Newton Butera, a house of wealth. Ndi mukwano gwange Elijah Paul twogera ku fears. Fear of death ya kisimu nnyo ate fear of death obuzibu bwerina ffenna etwavuwaza etukipingira mu mbeera ez'omutawaana. Okwongerako awo wiiki eri nga 26 nagende Masaka eyo kwabe olumiro amwanga n'emirembe kati mu maludwayo ne buli ababuuza obadde wabwera budabire n'ekumirimo biki konze nti n'emirimu egisinga gya kusasula sente nyingi ate abantu abamu tebalina bumisere bwakuteekamu kozi omulimu guyinza okufuna nga kusasula kusente akatono gwakukola nga meidi mu nsi z'Abarabu, Oman, Jordan, Saudi Arabia ne Dubai, Abu Dhabi. Omukazi omujambani n'ambuuza nti naye nga batugamba buli abaana abagende bafa kiki ng'abaana bafanya abafiire eyo konze nina emikwano nkuyanja nga bali eyo bakola ki nga bakola sente era nakati balina bingi bibatuuseeko ne mubuuza lwaki tutulidde bakolayo sente bazijjayo okusinga awoga nti bafa ne mujja nti mulagomba eddwaliro olina kuba muggula abakazi bagende ne bazaala aba ne batazaala naye awayingiri abagenda okuzaala ate ne babeera afuluma ng'azadde oba nga ate omwana we gwe yazadde yafudde oba nga kennyini afudde naye tebasobola nti mulago ngeri gindi oli yafudde afuluma yafudde azaala katugale mulago ne mugamba nti abaana bagenda ne bakola Oman, Jordan n'ensi endala ne bakola ki teriwo batafiira kugamba kitegeeza okujja ekiti kimu nti abantu bangi baganze sijja genda kukola nga meidi mu Qatar, mu Jordan, mu Saudi Arabia olw'ensonga bangi amawulire galaga nti bafiiriddeyo ki abagenzi okukolayo bangi ne mugandi ne basajja bafa nga tebali mu mayumba ago kitegeera kyo kyeneza kukulaga nti gwe n'agamba nti nze sijja kukola kino olw'ensonga nti okufa muganda ng'olimba kitegeera okufa Napoleon Finga ne buli kyagamba nti yagiyita peaceful internal sleep kugamba okwebaka okulubeerera ate nga kwa mirembe okitegeera kubanga ne bw'oyagala oba olina sente oba tolina oba osaala oba tosaala oba osiba oba tosiba oba osulamu overnight oba tosulamu overnight okufa okulina okukola ki era yagiyita useless fear kugamba okutya okwekisibo ennyo era okuteera mugaso kitegeera kubanga kasokizibwa okuzaalibwa otandikirawo nga tunagenda kufa kaggwamu ofudde obulamu bwe buti bulina okutambula kasokizibwa okuzaalira kaggwamu ofudde oba yenna ayinza okwewala okufa yeyeyaza okuzaalibwa kitegeera kyokka ng'ate wooli so okufa tetuggata na mirimu bulwojjuza obulowoozo nti bannange okufa lyekuli yebiggwera ng'oweggalirayo ogamba nze nyendeeyo bwe naakomerawo mu kibokisi sijja genda kolawo mani naye nga oliyo gwe mmanyi ngagamba nti kati mpeza $135 oluvannyuma emyaka 2 naye ngagamba sijja genda kukola bwa maidi Oman olw'ensonga nja okufiirayo nga ne miliyoni emu abonaabona naye mu mwaka oba 2 kubanga takola tagirina so lwanda olinga okufa nga tusooka tutulowooze nti no okwo kulina okujja yagalagana lekayo oba olina kyotunda oba tolina kyotunda oba osaala oba osiiba oba osulamu overnight okufa kulina okujja n'ekirala eyo bagiyita simple peaceful internal sleep nti kasoofa bwoti oba omudde n'oba n'okwebaka ku lubeerera tozotonga nti gundi yafa kati ate muyiseko wali ng'ali malumonde tekisoboka so tetukulowooza nga tukweta ne ssente tukujje mu kukola ssente kubako kulina okujja kati ate okyokyo ekintu kirina okujja kuba yagalagana lekayo ko kulina okujja oli ne baba alina konvoyi oli ne baba talina mukuumi ko kulina okukola ki ye mugenyi atuuka nga simuyite kitegeera kati weewunya Paul abantu baffe balina n'ennombo namba bagiyita yolo era njirabye wano babaddewo abagyogerako nti you only live once senga wali okigenderedde tosobola kusanga baana bato myaka 0 paka 13 nga bakozesa eŋŋombe eyo you only live once ate tosobola kusanga abantu bakulu bamyaka 40 paka 7 nga bagamba you only live once. You only live once. Ngombo nnyo ey'abavubuka kuva ku myaka nga 16 paka myaka nga 3
bebatambuza ekintu you only live once. Kati obadde okimanyi nti you only live once, kiva mu subconscious yakutya death. Naye abantu mulizungu tugamba it's unbeknownst to them. Tebakimanyi nti enneeyisa eyo gye beeyisaamu nga bakola egyo gyonna emivuyo n'amavongoto agali mu kugamba nti kuba oli agamba you only live once n'akwata ekintu kiva mu kutya kufa. Naye nga bw'otunuulira ebintu byonna by'obeera okoze obeera weekotogedde, okitegeera olw'okutya okufa. Abantu tusalawo mu kupapirira. Njagala obeere nga gwandaba abavubuka myaka 25, myaka 3, myaka 18, myaka 35. Njagala obeere nga buli kyokola weebuuza ndi mu kunyumirwa bulamu obw'ekivubuka oba nyonoona obukadde. Ekyo tokyerabiranga. Kubanga bwe tubeera abavubuka we are wild, we on drugs. Tuuma ne bazeeyi baffe. Omuzeeyi n'akugamba muneeta okola ekyo n'olyoka omusomera. Oli mu kulaba ng'anyumirwa obuvubuka kumba ate oyonoona obukadde bwo. Ogenda okufuna ekirwadde mu buvubuka bwo kikubonyebonya obukadde bwo bwonna. Okitegeera? So tetwagala okole mu kupapirira olw'okutya okufa. Njagala obeere nga embracinga death. Nze okimanyi nti okufa nkumatira nnyo kubanga ne bwe kuba kutuuseeko siyinza kumanya okufa mwana kwa kabi nti ne bw'obeera ofudde toyinza kukimanya nti ofudde. Okitegeera? Ebiseera by'edda abantu nga batya nnyo dark ages nti bw'onoofa omuliro, bw'onoofa oili kye abantu ne babeera nga bati ng'era bw'ogamba omuntu okufaaga onkoze bubi nnyo. Naye bw'osoma nnyo Katonda n'omutegeera n'omanya nti Katonda kwagala. Okitegeera? Anjokera ki? Kyekibuuzo. Katonda bw'abeera nga Katonda kwagala, God is love. Anjokera Katonda afuniramu wa mu kunjokya. Ojja laba nga tafunamu kuba Katonda kwagala. Okitegeera? So saagala mubeere nga mukola ebintu. Oli n'abeera nga ali mu kkanisa wakati mu kutya naye nga kyasinga okutya judgment day. Tayagala na kutandika bizinesi. Kibwetereyayo ky'abantu kubamalawo. Kibwetereyayo ky'abantu kubamalawo ng'abagambye nti judgment day etuuse. Yabuukyedda! Ne leero judgment day tagirabangako. Tetugirabanga nako. Mutandise okutya ebintu bye mutalina kutya. Njagala otambuza obulamu bwo, otambuza obulamu bwo nga toyina kutya. Ate nga ddala toyina kutya kwa kufa. Katonda by the way njagala tumalirize nga tukugamba. Katonda bwe yali atutonda yatuteeka mu fear. Gye bayita rational fear. Rational fear nnungi. Kati eyo fear yetuyamba okutusigaza nga tukyali waliwo rational fear ennungi nga ye eri mu ffe nga teyeetaaga na kulowoozaako gamba nga senga tulinnya naawe Crested Towers. Senga tulinnya naawe Crested Towers ne tugenda waggulu ku top ojja kutya okubuukayo okwekasuka wansi. Eyo rational fear Katonda yagituteekamu tuleme kubeera nga bwe tubeera ku bizimbe ne tulaba ekinyonyi ne tuga nange kangezeeko mbeere ng'ekinyonyi. Yatuteekamu rational fear. Waliwo okusala ekkubo mubeera ng'otya emmotoka okutomera. Eyo rational fear kuba oli ajja kutomera. So olw'okubeera ng'otya okusala ekkubo ojja kasoobo. Naye fear eno ffe gye twecreatingidde mu mitwe gyaffe. Eyo ye fear gye njagala mufiise. Ey'okutya omuntu akwagala okukukyawa. Omuntu gw'otaazaala wamala n'emyaka obadde okimanyi nti okumanya nga fear of loss of a loved one esesa. Omala ku nsi emyaka 35 ng'omuntu oyo tomumanyi naye ng'obulamu bwo butambula bulungi, omutima gwo gukuba bulungi, omusaayi gumulamu. Ku 35 n'okwana mwana muwala oba n'oyagala mwana mulenzi ne mwagalana nnyo
kati oyagala kumukakasa nti mwezi weeks 2 oba emyezi 3 mwomulabidde obulamu bwo bulina oyimirira nga 35 obulamu bwagaana okuyimirira myaka gyomaze tugambe omufunye ku 20 ofunye omwagalwawo at 20 years obulamu bubadde butambula okuva ku 0 paka 20 tebuyimirira ossa olya ofuka oseka oka normally naye oyagala kuŋŋa nti omuntu ayingidde obulamu bwo weeks 2 myezi 2 osalawo na bubi okitegeera so njagala mulekeraawo okutya fear of loss of a loved one tubaagala muli balamu njagala mulekeraawo okutya okufa tulina kutya kufa weewaawo waliyo ekiyinza okujjira mu mutwe muokya njagala otya okufa lwakubanga okyayagala okunyumirwa ensi nga bula nti ensi nze ennyumidde nnyo emyaka gyange mito naye bwe ntunuulira ensi engeri gye nnyumidde nnyo saagala kufa naye ate sikutya difference ogiwulidde saagala kufa naye ate sikutya saagala kufa lwaki nkyalina ebintu ebyenjagala okukola myaka 5 mu maaso that's why I do not want to die but I do not fear to die okitegeera kuba bwenfa kati nkeera ku makya tebereza okuvuga emmotoka nina kuteekako gaalubindi ze olina kuzigula bbeeyi kati baŋŋamba lenzi bwe ziggwamu olina okugenda ogula lenzi ne mwana mu kufa gaalubindi bazinzija nako ne bagaa kati zino tezikyalina mugaso ne bateeka ebbali sente zange ne bazinoonya yonna gye ziri naye bino nabyo eri gyalagajje kwegamba mu kufa ndowooza tuba bagagga tebatuteera na sente mu keesi baga eri gyalaga ajja kweseetinga tebereza n'ogenda mu kifo nga teweetaaga sente teweetaaga gaalubindi ekyo ekifo mwana wandikyagadde nnyo twagale n'okufa ndowooza twalibere twagala nga landiroodi takonkona n'otandika okukitya Newton Buteraba House of Wealth mbadde ne muganda wange po njagala olinatumaliza briefly waliwo gurupu gye nagambye ya Ambassador 2019 Secret 2019 nange kennyini qualifying ogibeeramu lwaki twagala gurupu entujagalamu abantu abalina group Facebook groups wakati wa 5 okutuwa 10 okitegeera lwaki kubanga betubadde nabo balina gurupu 3 abamu tebalina oli asharing primary niye n'akomaawo naye kati kale shares zindaga wano tuli mu shares 279 ezo share ntono nnyo because nze ng'omuntu nako share 1016 nina groups kati kale ntirenga omuntu eri akawunti yange gye naluzinzi yamugalira ijja Paul nali na groups 227 kati bena sorry 16 kati bena giruzinzi nagude yamugalu Paul kati na 1016 kale ntinenga amusulu joining more groups so mbadde sababu yayagala okubeera ambassador mu mulungi yayagala okutambuza message yaffe kuba teyina limit eri comprehensive exceeding rate omusiraamu agitwala omulokole no tetwala ggwanga lyonna so fani n'abantu bano wammanga abakayitawo abagezako kuba hada ebyo byengeza kukolaga ya group satano okudagulu tulinako Muhammad Kambali okuva Dubai ali mu groups 10 in respect tulinako Ngonzi Lilian ali Dubai ali Oman alina groups 7 tulinako Steven Agaba ali Iraq alina groups 50 tulina Natali Rosette ndoza yakala ali mu groups 30 naye abakyabulako so groups ezatano lwaki nyogera bwe Facebook ina groups tosobola zizoyiningano ezimalayo olwensonga bagenda baziwa categories so mwembeera bw'obeera mu kikanize ni mu 1016 nenda segadde nga account njirina sina kye nafiiridwa ntambuza message yaffe nekola ki teriyo gye yoyinza kukolera mu Uganda alaba podcast season ng'okyo kumusharingira message ng'era agirabire ku bwereere olwensonga abantu bangi bitunyiro babatuukako nga tebeena wakubijja kuba universities ezibigaba ekyo kyeragiranga ne bona ogenda mu yali tojja kuwa bino kitegeera so message no bebe ifulumide mu muzindalo guno gwa busobere wande badde ogisharinga ku bwereere muganda omwagalire obwana kye obaje bitu oba ubandisi wa NGO bukolereka ngo sharinga podcast eno cyanago kubande katulina gundi shares 296 nenga rwale ne views ezuwere 13 nekirala abamu tumula yakinga page yaffe botuna boto ku page tuli mu likes ino zanga kakasanvu kati naye kutuba ne views omwalo ogumukitegeeza abantu bangi bana likinga page bulwala abanyigala yeke osofuna notification ye Facebook yajja kulagulanga titutuse osobokola kyo kubanga tulaba live eno okusharinga nakati wena bodde bogenda kulwala
abantu views 1400 tubala shares 2 obukodo obwo olaba okodo wali eneka share muganda ange gwandaba yes data kukuso okulaba go sharing atakyukanye kitegeeza nti no obutadde kuyatera okusharing ate weetage MTN okulaba nedda yenna asigala y'omu sharing message teyina limit erwanda etuuka azilonga zuli ategera limit oluganda n'abavuno tujja kuleeta samanya gensomye mu manga ago bo bayiseewo dda ogenda mu WhatsApp group ejjenga districtire erinnya mu sharing message za then banafuna maaso gye kwatukola ki tuyogera sivini agamba okusinzira Iraq monziri yenye kusinzira Oman Muhammad Kebel kusinzira Dubai nandazo ziti ne kusinzira Dubai nange number 1 mukalule ija Paul atenda nabagamba nti group omuntu gwe tuyita ambassador obeera okiikirira bambassador ba House of Wealth tujja kufuba okulaba tubasitula kuba abantu abatambuza message ya House of Wealth twagalanga bwe bamutunulako naye ayina kintu kya kugamba kya sharing ekyo ng'akitambuliramu eyo group eyo njya gijoyininga ey'abambassador kuba njagala personally nfuuke mukwano gwabwe mbeere nga nsobola okubabbirako ku katono kyennina tugambye nti fear of death ntemu nnyo ekanga n'okkanga abantu bangi basoma ebintu ebibeera mu mawulire naga abantu bafiira Abu Dhabi abantu bafiira Oman abantu bafiira Kuwait sijja genda kola bali abafa babeera balina okufa kyawukana naawe bwegenda naye bw'onooba ofudde omumulemerembe bw'onooba tofudde okunoona omuzingiti gwa ssente tetuyinza beebaza kimala naye ate twagala mwongeremuko mu nkola bwe tunaalabanga eno avenue si esinga era tujja gikyusa tugambe nti tetukyasobola basomesa kuba eno avenue gye tutasabirako ssente twayagala ebeere nti buli lwe tulwawo okulabika ku TV bwe ngenda ku TV kati nga ku Mande bwe naliyo njogera n'abantu miliyoni nga 5 ku TV okitegeera naye abantu abo miliyoni 5 ate abamu message yaffe eno eya Facebook baba tebamanyi nti n'okubaayo gyeri okitegeera ne wayitirawo eddala ebbanga nga oli mu Facebook WhatsApp agamba Newton ngandudde okulaba ku TV so ngeno message yandibadde yamutuukako dda naye gwe kennyini ali awo osobola okubeera junior ambassador no sharing a message eno ensi yaffe eyagulwadde lwakubanga tuli nnyo mu politics na social twagala ssente naye si ze tunoonya oba enjawulo eyo giraba wano e Uganda n'ogezooga nti oleeta Miss Cave which is a social event buli omu avaayo ne bayombesa owa politics ne banyibinyigamu politics ne bafuba olaba president akyogerako naye bw'ojja n'oyogera ku byensimbi naye ng'ate twagala okugaggawala okitegeera so twagala okugaggawala naye message ey'okugaggawala tetwagala gitambuza tutambuze abantu bazibuke amaaso abantu balekeraawo okukola okusalawo obubi mu byenfuna amaanyi ag'obulungi gagenda gasinga amaanyi ag'obubi House of Wealth tuyinza beebaza kimala mukama abatukuumire babaye